yabyogeranga kozesa kamwa ke tindiba mutwe yabyogeranga yagala mawanga kamanye tiye katonda saina lugendo yantemede wempita saina chifo saina kubabino omuliro yakuzikiza mukasana pereketya nechibuyaga teyandeka kokwa teyandeka kokwa kwa wana ndabyo mukono kwe ngakuwonya ndabye katonda ngasitula batali na chebali nebafukamiza nebafukamiza ensozi He came to give me a better life. He came to set me free. Yeah. Blessings will follow me in the city and the village. I'm taking over territories. A God like me, who was nothing, he made me something. Ndabye Katonda. Ndabye Katonda. Nina Katonda. Yeah. Sigamacha na babe sigama kumagezi kabwe Neunya batamutya na batamunyumiza bizibu byabwe Muchikona mutya yera irira butale kababe nokutu Jesus, somebody.
Bwe tugamba ku kuwa abaana ebyenjigiriza bitukana n'omulembe guno, kiba kinkakatako okuzigirira essomero eri kutakati mu kukola kino. Ngeno ye Rafa Daycare Nursaland Primary School, Eruwero Rafa Primary School, tusangibwa Oluwero okuliana na headquarters za district, era nga tusomesa abaana ab'obuwala kusa ab'obulenzi, abava ewaka n'ab'ekisulo. Tulina school van ezino n'abayizi, tuli ku musingi ogutya Katonda era nga twaniriza eddiini zonna. Tulina abasomesa abatendeke ddala, ebyendya, ensula n'ebyokwerinda birungi ddala. Tulina eddwaliro ly'essomero. Mu nsene ekyukakyuka, abaana baffe tufaayo nnyo okutumbula ebitone byabwe. Okwewala embeera y'amasannyalaze agavaako, tulina standby generator. Ebibiina n'ebisulo by'abayizi bya mulembe ddala. Tukotogera mwana wo, mulete ku Rafa Primary School Eruwero. Anti n'ebisale bisaamusaamu. Ekyenjawulo ku Rafa Primary School, ebyokozesa byonna omwana abisangayo ku ssomero. Kale nno omwana jjangu omuwandiise kati ng'ebifo tebinnaggwaawo. Okumanya ebisingawo, 0784-83-10-0700-33-57-32. Oyogere n'omukulu w'essomero. Rafa Daycare Nursaland Primary School, with God to greater heights.